samkanyiza mugamba nti oba mitwalo biki kubanga gambi manye ettaka nga libuze wanatenga tweta gold bolingawo nimugamba ojafuna sente kama naye nga bazeetaga agenti mbamanyi abantu bwe bati wabakoledde ayagala sente lumala bwati ng'ozimusimba naye nga sina sente nga newe nandigambye nti no bannaze ngenda okwewolako nga sirina teziriiwo naye ne ŋŋamba kati nkoze ntya ne mugamba gwereeta kukkiriza okukkiriza katonda nga tolina kyolabako mukama waffe bazibwe mugamba leeta kati watandika okuleeta nekuba essimu nekubeera sala nga teriiko nga njagala tandika obala emmotoka kubanga nga mbamanyi basobola okuleeta emmotoka nga tezijjudde kubanga bayagala leeta ennyingi kati neŋŋamba oke nga sala takwata nemukubira emirundi nga 7 nga takwata nekubirako omukwano wange wali haji nga takwata neŋŋamba ate yali mu meeting kati neŋŋamba nkoze ntya nekubirakawo omuntu omanyi Brenda ng'agenze eri ku ntanafe yakujjayo passport ye kati nga sobola neŋŋamba kati access njijjawa neŋŋamba kati mukama gomba nnyo ebintu bino byongendo bitambuza ninga kamalirize kati mba nkyali awo ntudde mu ofiisi nindinde abantu baali bangi nnyo mu ofiisi ya council bamita Dennis kwano gwaffe nnyo waneeno actually ruye nababuulira nabagamba yatuwayo emitwalo 5 ebimu twakolesaako wano mukama waffe bazibwe kati so nga tutudde awo ntunyumya era bambi mbagamba omusajja mwongere omusabira abamu badde nga mbagamba musabire omusajja oyo bambi mukama alina kyamukozesezza nnyo ku buweereza buno mba musabira n'abantu abalala ab'enjawulo nga nabagamba ttiimu ez'enjawulo naye omusajja oyo naye mumusabire yalina project zaffe zeetaka zinabagamba tusabire ati ziyangambye esaawa zino waliwo we batuuse so kaakati bwe mmala nenyingira yansanga nga waliwo abantu bangi kubanga ansamu nnyo respect waliwo abantu abo obuvunanyizibwa balala bakulu bangi ate nga abamu bamaanyi abamu bagagga biki najja nansanga naga pastor budde wazeddayo oli wano naye taddeko topi ne maski nga simanyi nti nasobola okundaba nampita nangamusumba jangu nagamba musooke munindeko wano mukamala okwogera ne musumba nenyingira mu ofiisi nenyumyamu naye tuba tuwagenda tutuuse tunyumya twogera tuli mu ofiisi awo nemugamba ndi wano naye webale nnyo omulimu ogulaba ku intaneti omulimu gutambula naye asaazo bali mu kuyiwa ttaka bagayi basobola yiwa ttaka nanjaga twogere mangu nziruke nange nzireyo nange amusumba muli mu kuyiwa ttaka koze nagamba okay nakubira omusajja awasi notwaka namugamba nambuuza emmotoka etuukayo eko kyaki nemugamba emmotoka etuukayo nagamba kankubire wano omusajja wange nakubire wasi notwaka namugamba oliuda namugamba emmotoka njagala emmotoka 3 ozindeetera sente bya kubanga asooka nambuuza ettaka weetaagayo pasita yeetaagayo emmotoka mmeka kozi neetaagayo forward nga 15 nsobole okuba nga ndevolingamu nagamba oke najja esimu nakubira omusajja namugamba njagala sino twaka 3 ngenda kuwa enamba y'omusumba ogera olituuse kubanga sino twaka emu erimu zino emmotoka zitwayiye wano 10 zino zitwayiye wano 10 kati ezo forward ziri ennene zibaamu forward ndooza nga 7 bwezi eyo sino twaka ennene kati nagamba oke namukubira esimu baaso ne bateesa ndooza aba yamugambye yaso namugamba ndooza emitwalo 5 namugamba ngenda kuwa emitwalo 8 buli mmotoka namugamba kakadde kamu emitwalo meka 2 nagamba era abasajja ne bajja nabampa enamba yaabwe ne bajja ne bajjidde ku piki ne bajja ne balambula ne balaba walinga ekkubo lijja kusobola bulungi ne bagamba tugenda nempangisa wali ekifo abaawo nabawadde sente nabawadde emitwalo egi abaawo bagenda kumenyawo biri ebikondo basobole okuba nga bakola ki nga bayisaawo emmotoka eyo basobole oyiwa wali mabegawo ennyumba kati singa abadde wasobola okuyitawo forward okuyita wano nga teyeetolodde eri bweti kuba tugenda kukola ki kubanga zo forward ziyitawo ne ziyingiramu naye wano eyo gundi sino twakuyitawo kubanga mpanvu nnyo muzimanyi abamu muzimanyi sino twaks agamotoka ganene so tegasobola kuyitawo weba yiseewo eyinza okumenya amayumba gaawo kati ntugamba eyo wali tujja kulisomba tulireetewa mukama waffe bazi baliwo bagamba nti bajja kujja basombe haleluya abamu mwandazeeko dda wano mwaze netulongoosa wano abamu temulina budde kati wadde ddawe tojja kusomba physically ojja kusomba financially abantu abanasomba tebalye muceere tebanywa buugi bajja kulya kawunga bajja kulya omuceere kikomando kikomando abaana baiti bakola kikomando muceere nkoko baana wange banyira okulya ku nkoko haleluya kakati abaana wange basomba balina okulya ku nkoko balina okunywa ku buugi obulimu amata nadano ku kikomando so bagenda kulireeta ettaka lingi ettaka eryo balireeta ligenda kubalimala wano era tusigenda kuddamu kubasaba sente za ttaka
Amina. Kama afebazibwe. Ekyo mugenda kundaba era nze nabagamba nze mbeera open eri kanisa nze mbabuulira ne mbagamba kino kikola bwe kiti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti era ne mbakozesa ssente ne mbagamba nti okoze bwe tuti tukola bwe tuti. Kama afebazibwe. Amen. Kubanga temwabaddeyo nabadde mbagamba nze mbakozesa bwe tuti tuyiye ssente bwe ziti tulete ssente nayiye tusime twaka bwe ziti naye eyo si embeera zange si bwento bwe nkola era omusajja oli bwe yampa oyo omusajja oyo bambi council lawyer bwe yampa emitwalo 5 najja negibanjuya sajja ndisabalage ebbaasa ne mbagamba yampadde emitwalo 5 kama wafe nagibaleetera ne mugikwata nako wano era onewe baba ndetedde obukadde 10 era nja kujja wano bagambi bagibadde obukadde 10 wembanga gampulira kakati bukadde buzze bungi 10 ne bagamba bannange mutuma mayagalayo kamotoka nguleyo kamotoka nga muzikiriza nga ngenda nga nkulayo haleluya banange musobola okungana ogenda neyiwamu akamotoka akapya ngenda neyiwamu koso aswali nafunye neokukolesebwa olunaku olwaleero nga waliwo gwenkayana naye nga ngamba leka tulete gundi markex wadde yakuleetya markex kubanga actually nfunye leero ekirowoozo ekyo nangamba muno bagenda kuleetya markex kama yakupa markex nemugamba nedda nze njagala Subaru yeri njagala okuzaawo nangamba markex enyuma nnyo erina obuso bulinga obwengege kati nga tuyawo tukayana nemugamba nze njagala kuzaawo ki Subaru kama wafebazibwe nemugamba njagala kuzaawo Subaru Forester so mukama kitegeeza waliwo byali mu planning okubanga in the middle of the storm kaseera abo akazibu mukama asigala performing ebintu nebyekola mu ngeri gyotayinza na kutegeera kama wafebazibwe ensonga tufayo obujulizi onana mukama wa performing kakati nabadde ndi wano tuyiya abali wano mwalaba netuyiya bana netujjawo abanange mukama atuwe emitwalo 5 tuyiweyiweyo okuwa nettaka tulevolinge naba mukama watuleetera ettaka lya kakadde kamu n'emiti kakadde kamu kitundu bayirawe mukama wafebazibwe naba mukama watuleetera ettaka eryo lyonna ate nga twali tugenda leeta bino ebitaka baleeta malamu gwe baleeta eyo simutubaka ya malamu omuntu watakusedde ya mitwalo 40 buli emu mitwalo 5 kati forward ya mitwalo 10 era nali wani bakuba esimu ga musumba bakuleetera forward meka nesooka nembala baba ndetera forward 5 ngamba kati forward 5 gye mitwalo 5 ate lijja kuba terimala bulungi kama wafebazibwe naye ate laba mukama wagamba kati ezo size njagala njagala kuleetere forward ya 40 ze forward ga 30 bagenda okuleeta wano forward ya 30 asatu ge basasudde olwokubaga singa lyatuuse naddaawo naye luli eri we baali balina olireeta enkuba netonyanga tesiwagendayo eri gye basima ettaka nga zitubira kati nengezaako mukubira kuli olunaku babadde busy nga basomba ettaka emotoka nga zisomba ettaka lyeki baadde balina oluguudo lwe bali mu kukola kati era nayogedde naye gye mwabadde wano bani abaddewo nayogeddeyo olwegwo nagamba musumba ngenda kukubira ndoza nga bano balinda lwe babugenda okuba nga bamaliriza balireetewa kama wafebazibwe yangamba agenda kunkubira kubanga ne kanso enyini yankubire nangamba nti musumba badde tubanda balireeta olwensonga nti no baali tubanda kola ki badde siraba wako deposit naye nga baagala deposit 1000 nangamba nabawadde ssente kati bagenda kulireeta mukama wafebazibwe haleluya kubanga mukama akwagala wetumala okulekolinga wano sajja na depositingako emitwalo 8 tajjanga nako wano mukama wafebazibwe tolabanga mukono gwa mukama haleluya yenda nabakulayindala akatambi nagamba musumba tujja kuyimirira n'obutono nekino kye tulina tuwanirire omulimu gwa mukama njagala ndeeta emikwanje nga zamawiwetaka wano gwengenda osooka oleeta kanso ajja alabe bambi omulimu gwakoze alabe engeri gyetugenda okulevolinga kubanga njagala tulevolinga okuva kuli paka kuno ettaka likomanga wano kubanga ezo forward nyingi ettaka eryo bagenda okuleeta ligera bali mala wano wonna era nagambye wano bazimbewo ekikomera abantu bazimbewo ekikomera tugenda kusala amagezi tetulabe engeri gyetusobola okuba nga tuteekawo tuzimbe ekikomera kibeerenga waliwo olaba bwekituleka tuyiseemu empagi ezo empanvu kama wafebazibwe kubanga kino ekikomero kizimbe okijja kuno okukyetolooza kigenda kumalawo akakadde kamu n'ekitundu kati empagi ezigenda okukola nazo za mmeka nabazeewo nawo empagi za mitwalo 5 empagi tugenda okusimbamu muno za mitwalo 5 kati nembala kubanga zabadde empagi nabaze empagi ndowooza zabadde nga kubanga muno nabazeemu empagi 5 ne muno 5 ezo meka ezo 10 ne muli 5 ne muno 5 ezo meka ne muno 5 ezo 2 mu ezo buli mpagi ya mitwalo 2 sijja mitwalo 5
kati nabaganya abantu balawo empaji wali 5 kubanga tugazuwa space nga mpanvuko kati empaji ya 25 buli mpaji nga ya mitwalo 2 twategeeza empaji ya 25 gye mitwalo 5 ne tugamba kati zino ejja waggulu giyinza okugendawo nga gya kakadde ejikola osinga akola kiwa ebityo kakadde kamu n'ekitundu bwe bukadde bumeka obu ogateko amabaati katonda atamanyi mukama wapala yagambaho amabaati nabaza amabaati ekitone ennyo ga kakadde kamu n'emitwalo 8 mukama waffe ebazibwe bwe bukadde bumeka obu bwe bukadde 4 n'emitwalo 8 n'emisumali gya mitwalo 2 obukadde 5 bwe bukadde 5 mukama waffe ebazibwe obukadde 8 n'emisumali gya mitwalo 2 bwe bukadde 5 nga ekyawaggulu kiwedde ne gundi ne structure mukama waffe ebazibwe kati kiri ekyebweru wokijjako akadde akamu ekitundu wasigala obukadde bumeka 3 kitundu. Haleluya. Obukadde 3 kitundu kitegeeza obukadde 4 kati n'abakozi babalireko emitwalo nga 5 bwe bukadde 4 atwala obukadde 5. Haleluya. Kisoboka. Haleluya. Tukola na program actually kambabwe tukola program nga nneme manya nga ntono ne ate mukama nakola enneme twabale tusubire kweta takali ya mitwalo 5 twavunye takali akakadde kamu n'ekitundu nga tekuli kuwadde ekyo kumi kyaffe kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Mukama Katonda yamanyi okututeeseza ebirungi. Mukama aliwo abantu abalere bagenda okukwatako mukama alina abaweereza be bagenda okukola nabo wano twetaaga miliyoni 5 tukatekewo structure bwe tunaba tufunye sente endala miliyoni 2 tukuba amabaati buno mu wingizi kyekibeere nga kiwedde kati tumale ezo ziba mmeka ezo miliyoni 7 fulo naye izo okumalayo miliyoni nga 3 ezo miliyoni 10. Haleluya. Mukama ezo miliyoni 10 azirina. Haleluya. Ezo miliyoni 10 zetwetaaga mukama akolaki azirina asobola okukolera ddala mukama agenda kukola. Amina. Haleluya. After go back ngina kolaki ngina kusoka njogere n'omwami ono laba contract ya wano contract yino sinaba byamukopi ngina byamukopi ya wano mulizo lowooza musumba atugamba byakulimba zizino ogiraba abyalina kamera gisembeza ogirabe mugirabye eno LC1 chairman mugirengedde so gamba neighbor we bitu ya Prophet Benjamin si byakulimba ate si byakwogera bwogezi mugama wawe bazibwe. Haleluya. Amina. Zizo tukanena sola kwa milioni zizo nomeka milioni 2 kama hapo bazibwe hatugenda kuze extendinga tugenda kukola contract tujiongere wanu twakala kutoza tasa ndika contract ya myaka 2 tugenda kujiongera kwa mukama wafe bazibwe. Amen. Haleluya. Amen. Atimujirabye so byonna biri kuri kodi mukama akoze obujulizi obw'amaanyi. Amina. Kama hapo ibazibwe. Amen. Tukyasonda tubale kyasonda sente zetubuza bino ezibala ezebyuma emitwalo 4 mukama atwetedde ettaka lyakakadde kamu kitundu. Kama hapo ibazibwe. Ate n'ebyuma nabyo tugenda kubireeta nabadde mayitu gabyeta ku wiiki eno ku Sunday eno naye sente zabadde zibulako. Kama hapo ibazibwe. Abamu abeyama bali bana bakutuukiriza naye mukubireko engalo abeyama batuukiriza n'abaleeta mukama hapo ibazibwe. Amen. Sente ez'ebyuma twagamba mtino babanjako emitwalo emeka emitwalo 4 naye batugamba tusoka tuweko tuweka emitwalo 2 kama hapo ibazibwe. So tuweka emitwalo 2 basoke babiririzinge babireete ne tweyama wano boyamwe twakolako tweyamawo abaleeta abaliwo mu kaseera akabali balina sente emitwalo 10 emeka 15 kama hapo ibazibwe. Abamu ne bagamba ntino zonna mukama zaabawa tubaleeta omu yaleeseeyo. Haleluya. Sala yatuwadde emitwalo 2 kubira Yesu engalo. Haleluya. Mumusabire era kati musabire endala zijje kubanga ezijje era nazo zireeta.
Haleluya. Kati waliwo mulala yaleese emitwalo no yaleeta egijja emitwalo 2. Mukama waffe yeebazibwe, mukubireko mu ngalo. Mutabani wange Demaso ntannaba kujja naye yaleeta emitwalo 2. Egyemeka? Egyo 6. Ne Nambozi wali yaleeta omutwalo gwe. Egyemeka? Ono omuwala eyali wano yali yeeyamye emitwalo 2, yamperezaako omutwalo, yali alina obuzibu bwafunyeemu awo, yamperezeza omutwalo. Egyo mmeka? N'oli yatuwaayo emitwalo 5. Egyemeka? Giba 13. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. 13. Ne Esther yamperezaayo emitwalo 2. Egyo 15. Mukama waffe yeebazibwe. Yamperezaayo emitwalo 2. Egyo emitwalo 15. Ani omulala? Sofa awe tuyimiridde. Haleluya. Sofa awe tukola ki? Ekyaliyo? Ku zino ze twetaaga osooka otwalayo tubulayo emitwalo emeka? 5. Tusooke tubaweeko ezo basi babite. Mukama waffe yeebazibwe. Endala tujja kwongera okuba nga tukola ki? Nga tuzisonda mpola mpola. So twebaza Katonda nti agenda kwongera okuba nga atugabirya, agenda kwongera okuba nga atuwa ekisa. Haleluya. Ndabye ekisa kya Mukama, ndabye omukono gwa Katonda nga gweyongera okukola ebyekisa. Nammwe abali online abatulaba, nammwe mubeeko omulimu gwe musupportinga aba online. Era nawe wabaayo atuweereza, njabagamba aba online church. Naye aba online church sinafunayo wadde n'omu atuweereza. Sibalangidde naye njogedde mazima. Mukama waffe yeebazibwe. Wa online church abeerayo gundi, Esther abeerako online, naye ne wana abeerawo. Mukama waffe yeebazibwe. Atulabira kati saawa zino atulabirako online. Naye ne wano ku church abeerawo. Kati mmwe abali eyo simanyi muli Dubai, muli Saudi Arabia, muli America, muli Canada, muli England, simanyi muli Kenya, Tanzania, mwenna yonna gye muli abali South Africa, abali Nigeria. Nammwe musindike sente zammwe, ennamba ezo zize ziyita ku screen yammwe. Ezo ennamba eziyita ku screen. W'osindikako sente zigenda kubanga zituuka bulungi nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Waliyo abamu sigenda kubogera mannya bukwe muri online saa zino mulaba mwasuubiza sente muziweereze. Mukama waffe yeebazibwe. Waliyo bawala bange bali eyo balaba. Waliyo Suzani weereza sente. Suzani ennamba kwezireo ku online, waliwo omuloza bwamulabye n'aba introducinze. Naguddewo WhatsApp group ya family eno. Besi naba kuteekamu mujja kupa ennamba zammwe zemukozesa ku WhatsApp, mbateekeyo mu family omwo. Mumanye ebitrending ebigenda mu maaso n'obuweereza buno nga ebitambula. Mukama waffe yeebazibwe. Ensonga lwaki abamu tebafunye messages zibaleeta mu kanisa abamu lw'ensonga nga tulongoosa. Kubanga wano yonna mulaba twalongoosezaawo, babrenda babadde wano nga bakola emirimu. Okuba leero simanyi lwaki tebanaba kutuuka wano. Mukama waffe yeebazibwe. So tubadde tukola emirimu gya Mukama. Waliwo n'omulala Beatrice naye wagamba ogera kuzindika sente naye sindike naye online kwoli. Mukama waffe yeebazibwe. Kwe bali ab'enjawulo. Waliwo ne muwala wange omulala Joani nawe oli online. Waliwo omulala Nakato, mwenna bali online. Mwenna sigenda kumenya ono ndekaani. Mwenna muvunaanyizibwa bammwe okubanga muyimirira n'omulimu guno ogwa Wisdom of God. Waliwo n'omulala Janet naye tubadde tumwerabidde. Waliwo Wisdom. Mukama waffe yeebazibwe. Wisdom abo bana namba wadde amanya namba abali wano ku online abali ku physical charge eri wano basabira abantu abo baganda baffe abali ebweru, abamu bali mu America. Mukama waffe yeebazibwe. Bali mu Saudi Arabia. Nammwe abagenda Mukama yandaze bawala bange waliwo abali wano abagenda nga 11 mu guno omwezi. Bwe baate babizanyidde mu guno omwezi nga 11. Leero mmeka? Naye ennaku z'omwezi 6. Waliwo abagenda nga 11. Amen. Sigamba mwezi ndio guda 11 mu guno omwezi tebakyaweza nnaku 7 nga bali wano. Era babayina ebyaffe babireete nga tebalibegenda na byaffe. Mukama yeebazibwe. Haleluya. 10 ate munneegendereza nnyo nga njogeredde eti. Munneegendereza nnyo nga njogeredde eti. Those who knows me, they know.
Haleluya. Amen. Aba baali bakirabyeko ngamba abantu nga byali byasaana nga byagaana. Waliwo abamu benasabira. Waliwo omu era naye aliko online bani bamitani Pulosi kodi okona yoli Dubai. Kama byazo. Naye alaba ebyamagere eyo. Haleluya. Olwaleero ga pastor agenda kulangira online church. Online church kwe bali mutulaba. Muwagirwe mulimu gwa Mukama. Kama abamu muri ebweru mwagenda Mukama abawadde kisa muwereze ku sente. Akakadde ku simu kajjako milioni 5 nazo zijjako. N'abiri gabaako Mukama ape bazibwe. Amen. Haleluya. Amen. N'abiri gabeerako. So osobola okusindika sente zo n'osiga mu buweereza buno nga butambula. Kati golooza senga tufunayo abantu abaleetayo miliyoni abantu 5. Ekkanisa bezimbiddwa. Koma naye abantu bagala kwefiiriza. Wefiirize okola omulimu gwa Mukama. Ndaba nga kata tunwanga yagala okwefiiriza. Mukama beebazibwe. Haleluya. Amen. Mukama beebazibwe. Amen. Abantu abamu beefiiriza ne bagala ne beewola ne mu banka ne bakola embaga. Ne beefiiriza ne bagala ne bakola okumanyagana ewaabwe. Abamu ne beefiiriza ne bagala ne bazimba amalaalo. Naye weewole weefiirize okutunda ky'olina. Okola omulimu gwa Mukama kola. Tusabire omukisa omukono wa Katonda gukole obulamu bwo. Kola omukisa gwa Mukama. Haleluya. Sabidde abantu Mukama n'agenda nga bakolera ebyamagero. Amen. Naye temwerabira Mukama gy'abawedde omukisa. Wakuwa omukisa n'oguziika. Wakuwa omukisa n'odduka. Nga todduse Katonda abajja kubanja asobola okukusirikirya bwati n'akuleka n'amaana kuba engwalo omulundi ogugumu enkona n'enywa. Haleluya. Waliwo omuntu omusijja kumwogera naye namusabira Katonda namukolera ekyamagero. Ebbanga eryayita kati ninyo nabo obuziza nga buli kimu kyali kyamba bulungi nga ndafuna sente bwinako afuna zino zirya. Yagenda okudda nga talina sente yadde. Mukama waffe bazibwe. Ne musabira ne Mukama akuwa omukisa. Kati yatandise okufuna sente yazzeemu n'afuna sente. Waliwo abadde agenda n'okujja wanene olwaleero ne sinamulaba Katonda bakutuuka jjamu amukudu. Mukama waffe bazibwe. Yazze jjo ne mugamba Mukama agenda kukolerwa bulungi. Yakudde kyona nga Mukama abanaga alina byakoze ki? Yakoze ne chance jja. Nga Katonda akuwadde second chance. Kusabide Katonda akuwadde second chance. Kusabide jjo ne mugamba olunaku lwali ogenda kulaba omukisa gwa Mukama. Oyinza n'okwata n'atuuka buwode bukusanga mu kkubo. Ogenda kulaba. Naye mukole emirimu gya Mukama kujeje emirimu tukola. Haleluya. Newankubadde tulina business zaffe tusobola okuba nga tukola naye gino gye emirimu gya Mukama gitusobola okuba nga tukola oteeka okuyimirira najjo. Mukama gwe tusabira. Omukulisaayo oteeka okuyimirira n'emirimu gya Mukama gino. Haleluya. Mwe temumanyi bakyuyimirira mu musana wano ne tulempereza naye n'obeera mu musana n'abagambye abamu mugule ambulera. Mubeere wano kubanga tumanyi Mukama kiseera ki wagenda okuba nga atujjira wano okuzimba. Naye mmanyi tugenda kuzimba. Amina. Haleluya. Nze temufaayo nze nja kubeerawo mu kasana. Haleluya. Mwe mugule ambulera zammwe. Nze nja kubeerawo mu kasana ku lwakino nze nsonga lwaki nazaalibwa. Mukama waffe bazibwe. Nze nsobola okuyimira mu musana ne mbulira ne nkola ki? Manyi Mukama essaawa yonna n'agenda tuzimbira. Manyi Mukama essaawa yonna agenda tuleetera. Tugenda kubeera mu bizimbe nga birimu AC. Tugenda kubeera mu bizimbe eby'amaanyi. Nabagambe ekkanisa Wisdom of God egenda kuzimba ekkanisa nga ya floor 7. Haleluya. Nga waggulu wali ekisaawe ky'ennyonyi. Ennyonyi yange gy'erandinga. Nammwe abanaayagala mujja kuteekayo kubanga bagenda kubagendayo ennyonyi 7 so okulandingako mu kiseera kyekimu. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mujja kubiraba. Ninayo omukono gwa Mukama. Haleluya. Awatali ayamba Mukama n'asigala nga nnyamba. Nze najja sirina wadde engoye ze nnyambala kati laba nnyambala olaba. Nyambala n'ennyumako. Amina. Haleluya. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Nze nagira ne mu Kampala nga n'obugalu bwange buno nga bukaluba. Nga yakwata enkumbi n'egira nga nze nkwata ku paasi n'etanyo kya leero nkuteeko obukozi bwe nti awo ebadde eyagala kumumalawo bumazi. Bwafukanga baba bebi. Yeah, baby. Waliwo akubye olwali naye kuba nnyo olwali lwo. Sijja byogera byoyogedde. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ojja buuza bulaza w'omuwulu naye ajja kubuulira. Haleluya. Haleluya.
okukola ebyamagero tekimwetagisa bbanga ddene wano omwoyo mutukuvu gyakola oli muwala gandi munasomesa wano ku mwoyo mutukuvu yafunako olunaku lumu kate gwe abadde ajjula olunaku zino omwoyo mutukuvu haleluya era nabadde nabodde embuuza mukama mbulyeko kiwakimbi kajja kuba muli abantu kubirabo naye mukama nangamba soko osigale ng'onyweza omwoyo mutukuvu omwezi guno gwonna kubanga tuli mwezi gwa kukungula haleluya kakati wegendereze kati ngenda kulaga ngenda kusabira ngenda kuyigiriza omwoyo mutukuvu nkubulye n'ebiki byoteeka okwegendereza mu biseera ebyokukungula nabagamba nti mwezi ogwokubiri twali mu mwezi gwa kugezesebwa ne bagamba guno mwezi ogwokusatu mwezi gwa kukungula era mu mwezi ogwokubiri nali musiwuufu nnyo singa kati haleluya mukama waffe yeebazibwe omwezi guli ogwokubiri nali olusi nkolako ne bwekutaba bweti nendaba enfu nga lifuumuuka haleluya baliwo abagamba kituufu omusumba kyoyogera temuwakana siriyasiri nga nina embalabe nyingi haleluya nale sisiwuuka amina kubira yesu engalo haleluya mukama waffe yeebazibwe kati era olumu bwondabanga nnyambadde bubi obanga neesiza bubi omanya kakodyo omanya kakodyo alabika ayina missioni mukama waffe yeebazibwe so twebaza katonda yakoze ebyekisa mukama yakoze omulimu kati newana luli twali mukinnya nga mbuulire no mukinnya kati mbuulirira waggulu mukama agaleta kamala mutubeere nga tuli waggulu mukama emirimu gyeyongere okubanga gitambe byebiraga nti mukama yatuyita byebiraga nti mukama ali naffe byebiraga nti newabeerawo okusoomoozebwa mukama asigala nga atukola ki atuwa ekisa haleluya nzani kati atamba n'obutambala obubiri akamu nga kasiimulanga ddo atange yesu ono alina amaanyi kubira yesu engalo haleluya haleluya mukama akyakolera ddala ebyamagero kati waliwo azimbye obutima abamu kati ali awo ku intaneti akaguddeko bugwi tofaayo bino mukama bujulizi yabukola mpola oyo sitaani akuveemu oyo mu linnya lya yesu mukama alina kyakoze haleluya twategedde kubira yesu engalo ez'amaanyi mukama waffe yeebazibwe agenda kukola ebyekisa agenda kwetabirana ebituuti agenda kireeta ekituuti oba tumuwulira tetulina byuma ebyuma bigenda kujja muguno omwezi wa sana atalagala muguno ate muwiike etandika abayakwatulasa tugenda kuba tubifuna haleluya mukama waffe yeebazibwe mukama yaŋŋana okupangisa tenti mukama yaŋŋana okupangisa ebyuma yaŋŋamba aleeta byaffe ate obwo obusente obusigaddeyo bwe tugenda okukolako butono olumala ate mukama waffe yeebazibwe katonda agenda kukola ebyekisa byonna tugenda kubireeta kasa tumaliza okwetaba eti ebyuma ebyo ne bibeerawo nga ennanga nayo nga tugisaba mukama nga naye agireeta tugenda kuyingira mu kisiibo gamba neibawo tugatandika kisiibo olunaku olw'enkya bakiyita paka mukama bwakola paka mukama ng'olina kyokozesa ekindalula mukama wabeebazibwe paka mukama ng'olina kyoleese ekigenda okundeetera okuzina amazina haleluya haleluya pray and fasting until I dance haleluya mukama wange yeebazibwe ngenda kusiiba paka nga maze okuleeta amagero ekinteetera okuzina amazina I'm going to fast and pray until I dance haleluya pray and fasting until I dance haleluya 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 aliwo agenda kiyingiramu kati wada kiyingiramu gomanyi fe abakimanyi tukimanyi fe abamanyi mukama byatandise okukola mu kusiiba bwe tusiiba mukama alina bwatugirayo haleluya nammwe abaliko online nangiridde ekisiibo okutandika n'olunaku olw'enkya prayer and fasting until I dance mukama agenda kuleetera ekyapa twaba toozina amazina mukama agenda kuleetera emmotoka twaba toozina amazina mukama agenda kuleetera embaga yola waba toozina amazina mukama agenda kuleetera capital teme dance mu linnya lya yesu haleluya agenda kuwonya ekiwadde olabe wootazina amazina katonda agenda kukola ebyamagero oteme dance haleluya haleluya osinze erinnya lya mukama nga kyosinza okitegeera tolyoka ogambe
mpozi bakayimba batyako akola ebyamagero akola ebyamagero kyetuva tusinze erinnya lye akola ebyamagero akola ebyamagero haleluya agenda kukola ebyamagero tugenda kukomya wana ebiwa tuddemu obuyimba bwaffe buli we twayimbanga haleluya Sitani chimuluma oba kimulume sitani chimuluma sitani haleluya tate mwakadongo mukamabe natera okulera imo ogenda kulaba kigenda okubeera wano haleluya sitani kigenda kumuluma Katonda alina ennyimba zatuweera wano ku kituuti nga Mukama alina ebijulizi bwakoze Mukama ebazibu omwoyo omutukuvu alina kyagenda opafominga buli omuwala mwana wa Katonda Mukama yamuweetedde emirimu ena naye abadde atulwa bw'ati bagala lwaki atunulwanga ak'ekumi ebbiri ate bakutunulwanga ak'etaano haleluya haleluya Mukama ebazibwe atuuse wano muwala wange ne ŋŋamba nga musanyufu nnyo muwala wange kituufu abotodde omanyi olulabulabye omuntu n'olaba nga akyaliko obusibu naye waliwo gwolaba nga atambula bwati ogolaba nga ayambadde bwati ogolaba nga simayiro ng'ereeta omukisa nga nawe womusembera bwoti ogamba Mukama ono gwe mbasanga nga buli kimu waliwo omuntu gw'osanga mu kkubo ng'otambula n'ogamba bannange kikimudisanzizo n'ogamba naye waliwo lunaaba lulungi n'ogamba naye Mukama lukukwasizza Katonda haleluya Mukama waffe ebazibwe awo otandikire okuyimba akayimba koli omusajja yagamba Katonda kampulana haleluya Mukama waffe ebazibwe nga mumanyi nnyo obwo Mukama waffe ebazibwe enkuba yasuze efukirira emiti n'ebimuli haleluya Mukama waffe ebazibwe naga mu byendaba nebyekwese wala ndi byo limundi bizuula nga ndi naawe asinga Mukama waffe ebazibwe Katonda agenda kutuusa ku ebyo by'onoonya ogenda kubizuula ebyo ebyekwese wala byagenda okukolera Mukama waffe ebazibwe tetulina engeri tutegeeramu ebintu mu ngeri ey'enjawulo Mukama waffe ebazibwe gamba musumba atandise enjiri yatandise dda haleluya sisi mugenda kubeera wano ebintu bigenda kubeera wano Mukama agenda kuleeta abantu bagenda okugabirira obuweereza buno bugenda kutuuka gye bugenda obuweereza butandise ne humble beginning tetudespise never to despise a humble beginning never despise a humble beginning Katonda abamanyi lwaki akola kamba bulire omusajja gwe bayita Ayedepo pastor asinga obugaga mu nsi yonna David Ayedepo mumanyi ali mu Nigeria ekanisa yeri mu World Guinness Book of Records ngezi mu kanisa esinga obunene mu nsi yonna ekanisa yatandika n'abantu bana naye ffe tuli bangi Mukama waffe ebazibwe ate nga abamu tebazze olunaku olwaleero Katonda buuza lwaki takola okusinga awo Katonda agenda kukola ebyamagero mu ngeri ey'entiisa mu ngeri eyewuunyisa haleluya buli zonna zonna genda ng'osoma records eza ekanisa ezisinga mu nsi yonna ekuba ez'amaanyi olabe ngeri zatandikamu Mukama waffe ebazibwe batidi Jakes bonna bona yatandika n'abantu 10 genda otunuulye ba NH genda otunuulye baani kanisa zimu kusinga obunene mu nsi yonna ezisuuza abantu 12 bameka ngenda kola record ngenda kola osinga mu nsi yonna etuuza abantu miliyoni 3 era esinga Nigeria ya Pastor Adeboye haleluya tuizo feyaffe egize okusinga nawo haleluya bakutya kanisa kwata namba ebo tunekwata nejotowane etole kyalo kino haleluya this is our territory wale tugenda kuyigiriza mu dakiika sinyingi nnyo mu kitabo ky'Abakolinso Corinthians haleluya Corinthians Abakolinso essula 2 olunyiriri lwa kumeka olunyiriri lwa katandikire ku lunyiriri lwa 7 naye twogera amagezi ga Katonda mu kyamagali agakisibwa Katonda ge yalagira edda ensi nga tezinnabaawo olw'ekitiibwa kyaffe abakulu bonna ab'omu mirembe gino ge batategeeranga n'omu kuba singa baagategeera tebandikomeredde Mukama wa kitiibwa naye nga bwe kyawandiikibwa nti eriiso lyo bye litabangako n'okutuuka bye litawuliranga
nebitayingiranga mu mutima gwa muntu byonna mukama byategekera abo bamuwagala. Mukama waffe yeebazibwe. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Mukama agambye nti neetwogera amagezi gali agakisibwa ebintu ebyakekebwa. Mukama azimbula obugagga obwakisibwa, azimbula amagezi, ajjayo amagezi gali agakisibwa, akuwa okukkiriza abantu abaala batasobola kukkiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Agambye abakulu bonna ab'omu nsi ge batategeeranga. Haleluya, haleluya. N'agamba nti eriiso lyo bitakola ki? Byebitalabangako, ebitayingiranga mu mutima gwo, okutuuka bye kutawulirangako Mukama byategese okubanga akolera abo abamukkiriza, abo abamwagala, abo abeewaayo ne bagamba nze Mukama nze nzikiriza nti ogenda kukola kino wadde sinnakirabako n'amaaso gange naye nzikiriza ogenda kikola. Yensonga kikugambye nti tugenda kuzimba ekkanisa ng'eriko emyaliiro 7 waggulu nga si offices zenjogera nga bantu kutuulayo. Mukama weebazibwe. Abamu bagala kuba bya screens. Katonda byayagala okufuula ebyo byotalowooza nkugo mu family yo nti byali bibaddeyo. Mukama Katonda byayagala ateeke ku bulamu bwo ebyo byotalowooza nga kwakitali wali abalowooza abalina ebirowoozo mu mutima gyabwe nga bagamba kati mu family yo afaani yali avuze ku Mercedes Benz, mu family yo afaani yali azimba arcade, mu family yo afaani azimba ku mall, mu family yo afaani yali akoze ku mbaga, mu family yo bonna batunuulya bonna nga okuba mutoyi nga bonna bali bubi nga ate isoli nga ali nga abasingako. Katonda agenda kukolera ekyo kitabangako mu family ye wammwe mwana wa Katonda. Amen. Nawe wandako Katonda agenda kukolera ekyo kitabangako manyi abantu ba Katonda. Omuntu gyakoma okubeera n'okukkiriza okw'ekisiru gyakoma okubeera n'ebyamagero ebitakkirizikika. Abantu nga babiraba bagamba ono Katonda ati mukoledde atya. Omuntu alina there is what we call crazy faith. Hallelujah. Ngambia na about crazy faith. Crazy faith. Creates or produces crazy miracles. Crazy miracles. Wali abakola ne crazy chicken. Mukama waffe basibwe. Naye these are crazy miracles. Omanyi miracles ezikusuula eddalu. Bakuleetera wane ekisawo kya $1,000,000. Ozaliko okusuula nga kirimu obuwumbi bwa sente. No kankana. Hallelujah. Mukama waffe basibwe. Basobola okusuula wano sente n'okwankana sawa zino. Empale ne zikankana bwezi. Kati kankubudde kino. Kati nawe kino mwogera temumanyi. Waliyo sente zasobola okuleetera n'ofuka mu ngoyi. Mukama waffe basibwe. Niweebuuza akatimba akasumuludde nga tomanyi akasumuludde. Naye nga kasumulukuze sente zikasumulukuze. Gamba Mukama Katonda akusaba mpa omukisa. Nkusaba mpa omukisa okusumulula akatima ak'essanyu. Hallelujah! Hallelujah! Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Akuwa omukisa okusumulula akatima k'essanyu. Yes. Hallelujah. Basooke bakuwe ekisawo kya sente bakuwe cheke bati bakusimba ebisumuzo by'ennyumba bakusimba emmotoka bati otaka kima epi. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Gamunyumiddwawo nnyawo. Katonda akola ekyamagero. N'oseka enseko. N'owulya enseko nga zikuta tolaba nk'omuntu eyali asese n'aseka n'amaani asekera ddala. Hallelujah. N'aseka n'owulya ng'enseko ziyita nagamba onoozita. Katonda ekyamagero atookikolera n'owulira nga mubutuufu olinga nga ataliiwo. Ne weesunako nze Katonda yankoddeko ekyamagero ne neesunako ne ŋŋamba oba yensi oba si yensi. Ebyamagero eby'ekiralu ebyo bwebityo olina okubeera n'okukkiriza ng'okw'ekiralu. Mukama alyoka kukolera ekyamagero eky'ekiralu. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Amen. Kiva mu kukkiriza kuno abantu abatasobola kutegeera. Omanyi okukkiriza okw'enjawulo buli kintu kyonna kyonna kiba kya njawulo mu maaso ga Mukama kireeta ebintu eby'enjawulo abantu abalala batasobola kukwatako. Si maanyi gaffe naye lwa mwoyo wa Mukama. Ne bagamba nti Bayibuli egamba omwana nzijukiriza bulungi nnyo. Muki olwaleero Mukama nkusaba mpa ekyawandiikibwa kye tugenda okusabiramu ewiiki eno. Manyega
okulemerako kino Mukama waffe bazibwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Essaawa zino kyetuba twongera okubeeramu era tubeere nnyo mu kyawandiikibwa ekyo kya Zakariya 4:6. Si lwaki, si lwa maanyi, si lwa buyinza, naye lwa Mwoyo wa Mukama Katonda. Ebirala byonna byonna bisobola okugaana, naye omuntu aliko Omwoyo wa Mukama tali atya rikamashiya asobola kugaana kati obadde mpita kulu. Haleluya. Mukama Katonda akumpeera ekisa oyogerenga n'ennimi, oyogerenga n'ennimi rekoshiya ndakaribosiyama ng'oyita bamalayika. Waliwo omuntu gwe nabadde nsabira olunaku lw'ekiro ne ntandika okwogera ennimi nga ndi kuyita bamalayika nga ndaba bakka bwe bati ng'olulimi oh my God eggulu nga litandise okuba deployinga nga libaleeta ku nsi. Katonda atandika okuleta bamalayika batandika okujja nga batuweereza batandika okusika buli mukisa yonna gye guli. Mukama Katonda omulamu agende atusirike bamalayika batusongere ku motoka mu zibondi bazireete, asendeke ku ziproti tuzigule, asonge ku mayumba tugagule, bizinesi zikole. Abo ono tamanyi kiŋŋamba. Osobola okuba ng'oli ku zero naye Omwoyo Omutukuvu n'akugjayo nga Yusufu ng'ovudde mu kkomera. Sigenda kuyigiza ku Yusufu olwaleero naye kankuleyo katono ku Yusufu nga wadde tamumanyi. Yusufu ye muntu eyali mu kkomera nga baganda be bamugobye ng'adduse mu nsi yo we bamugobye n'abeera mu nsi ey'e Misiri ku nsi ey'omawanga n'abeera omwo. Naye ekiseera bwe kyatuuka kubanga ye yagenda ng'aliko Omwoyo wa Mukama nga bamusudde eri naye ng'aliko Omwoyo wa Mukama. Bwe yatuuka eyo Omwoyo n'amugjayo n'amutwala mu maaso ga Falaawo n'amugamba kaakati gwe sirabangako muntu alina mwoyo nga gwe ng'amaze okuvunula ekirooto. N'amugamba sirabangako muntu aliko mwoyo nga gwe. Era olwaleero nkufudde prime minister from jail to a prime minister's office. Haleluya. Ekyo kyanjawulo nnyo. Ova mu kkomera n'oyingira mu kitiibwa, ova mu mbeera embi n'ogenda mu kitiibwa, ova mu bupangisa ng'obadde opangisa ng'owoswana wabi Mukama n'akugjawo n'akutwala mu kalina nga yiyo nga takusokesa mu bbangalo. Katonda omwesigwa ebyo ebintu byakola akubuusa lepo. Haleluya. Abalala nga baagala basooke bakube campaign bagende babawe oba chairman LC1 babuveeko bagende ku bakansala, simanyi babuveeko bagende ku bwaki meya oba simanyi bagende ku MP. Ono ye yavaayo n'atuukira ku bwa prime minister n'agamba yenze namuntu yakuba ye prime minister. Can you imagine ngavudde mu kkomera tewali wadde campaign? Katonda wabeera ng'akutaddeko omwoyo we ye tayeetaaga qualification zo, yeetaaga kuba ng'oliko omwoyo we n'akukwata bw'ati n'akuteeka bw'akwagala. Emyaka gyo gy'obadde obonaabona ng'oli mu training Mukama abadde agibala, abadde takusasula kati ayagala akutwale wagenda okuba ng'akuweera entuumu agikuwa kugamba ebbanga lyonna ly'obadde otrainingibwa mbadde ngambiraba, ebizu byonna byobadde oyitamu mbadde ngambiraba. Bw'obeerako Omwoyo wa Mukama. Yusufu yali aliko Omwoyo wa Katonda, onoobeerako Omwoyo wa Mukama. Oh my God, simanyi lwaki Yusufu ate anjigidde wano naye kiki ekyakwanguza Yusufu? Yusufu yali aliko Omwoyo wa Mukama. Bali bonna bonna abaaliwo baali mu mbeera nnungi naye bonna yabayitako. Waliwo boogenda okuyisako eggaali. Haleluya. Baamugoba Yusufu ono namugamba gwe Yusufu genda oliko feva y'amaanyi. Yusufu ekyamugobya okimanyi kubeera nti taata we yali amwagala. Yusufu yali yeyisa bulungi nga Katonda nga taata we amwagala. Yusufu baganda be ne bamukwatibwa fitina nga naye baganda be basobola okukwatibwa fitina. Mikwano gyo bwe gisobola okukwatibwa fitina, b'okola nabo batandika okukwatibwa fitina, b'otambula nabo batandika okukwatibwa fitina. Mukama n'atabitunuulira ebyo n'agamba kasita nze nkwagala. Ne bagamba Katonda lwaki atagala ajja kuteeka gy'ateekeddwa okugenda. Waliyo kati kankube kiro neeno mubaweereza tusobola okubeera nga Mukama akusitula, Mukama akuwa ekisa ekyenjawulo. Mukama n'alabanga ebintu bitambula baweereza bano ne bakwatibwa fitina. Ne bagamba lwaki Katonda ye gwayagala nnyo bw'ati. Ne bakusuubira nti ogenda kuka wansi ne bakola nga yeeyongera mu maaso. Baba batyakubalyamu batambuza ebigere ne bakulaba ng'oyitawo ng'onyola empya kapyata. Bakusuubira eri gye wali opangisa ne bakusanga ng'okutta ebisuubizo bw'oti nga kuliko n'eby'ennyumba ate nga yiyo. Haleluya. Mwana wa Katonda bw'oba nga ine Mukama n'ajja kukoledde kipositinge ku intaneti oteekeko ekyapa n'ennyumba ogikuba ekifaananyi oyiteekeko alumwe alowooza nti weera nga kimulume. Lwaki boogera kubanga kibaluma bulumi. Omuntu apositinze ebyo tapositinze ebyo. Amanyi abantu balina olugezigezi. Omulabe ate apositinga tukole ki? Eyo onaatera okuloga kati. Bw'obanga abalogo naye omuntu Katonda wabanga mutaddeko omukisa newe bakuloga tolina kikwatako. Beera lukwano gwa
Katonda ne obeera wa kulwanyisa tewali kyagenda kukolako era nze abantu bajja mu ofisi yange bajja bati abantu bajja mu ofisi yange mwenye malayika ndikedogo nimugamba ani agamba mbandoka nemugamba nze sigina kuwakanyako nti bakuloga bayinza okuba kituufu bakuloga naye omuntu aliko omwoyo wa Mukama tebamalaga muloga Katonda asigala amukulakulanya eddogo terisinga Katonda maanyi nze sono nabudde kugoba ddogoli nkimanyi kundi andoga obwo budde sibulina abalogo nagoba eddogo nakomyawa tekitegeeza nti eddogo abaloga tebaliyo abaloga gye bali nabakulima gye bali naye omuwendo togumanyi na muwendo naye Katonda yakuyisaawo olw'omwoyo we kubanga akulinako endagaano wetaaga bwetaazi mukisa gwa Mukama omukisa gwa Mukama tebaguloga gwe baloga omukisa gwolina gwa bikipuli naye oba oliko omukisa gwa Mukama abakuloga be basiraana akuloga yasiraana yagwa ku bizibu naye ng'oliko omwoyo wa Mukama osigala ogenda mu maaso abalogoleka bajje baloge banyongera fatalayiza nga Mukama ayongera kuteekako ku gganja abantu abamu bakuloga ne bagolokosa Katonda okutwala ku leve endala ate waliwo abantu abamu abakulwanyisa nga tebamanyi nti no bakulwanyisa bakwongera maanyi agagenda okutwala ku leve endala. Haleluya. Emmotoka yonna webanga namu ng'erimu amafuta tetya lusozi bwetuuka ku lusozi ng'esuulamu giya y'oku lusozi bwetuuka kasengeto ng'eteekamaako ku museetwe Mukama wabebazibwe Katonda wo banateekawo eddogo ng'ayongeramu giya banakuloga ng'ayongeramu giya bebanakusiranya ng'ayongeramu giya. Haleluya. Nandirodi wakugoba mbu akugobya tolina sente ng'akwongeramu giya kugenda mu yiyo. Haleluya. Agenda kukola ebyekisa bakugoba ku mulimu ng'ogenda ku giya ndala. Wali abamu nga mbadde mwesibye mu kifo kyekimu nga mwesibye mu level yemu temwagala kugenda naye nga muliko omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama bagamba jja kujja ku level ndala naye nga wagaana ng'anoonya ekkubo bajja kuva bapaka bakuteeka mu kyamagero kye. Haleluya. Bakugolera kugenga mu bujulizi Katonda ow'ebyamagero omuyita Katonda ow'ebyamagero ye Katonda gw'empeereza. Ndabya bujulizi bungi ndabya abantu abamu abanjawulo nga banvaako naye buli we banvaako ngenda ku level endala nengenda ku mulala nengenda ku level endala. Sometimes tonyigira n'abantu musajja gwe tonyigira abantu mukazi gwe weetaaga bwetaazi kubeerako omwoyo wa Mukama. Buli kintu kyonna kibere buli muntu yenna bamugeba bulungi ali mu bulamu bwo ng'oliko omwoyo wa Mukama abeera yali predestined Katonda yamuteekateeka ku lw'amagenda bwe. Nze sisobola kunyigira muntu bw'onkozeko olugambo bw'onjogeddeko bw'onvumye bw'ongobye ku mulimu kama mwena kyonkose bunkunyigire mbobanzibye essimu bamubye essimu kama bebazibu kati actually onekyayogera kakyokuba essimu ze bwebanzibanga amasimu nga ngula eyeddako esinga bbeeyi banzibako essimu ya mitwalo 3 nenzirako nengula essimu ya 89 ne banzibako essimu eyo Mukama nangana nengigaba nengula essimu eyakakadde kamu kitundu kati ngenda kugula ya busatu. Haleluya. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe Katonda akola ebyamaanyi akola ebyamagero tomwepankirako Mukama waffe yeebazibwe. Kati ngenda kugula emmotoka kapyata kati waliwo atakubangalo kimulumye kikulumira ki. Haleluya. Kati ate gwe kyuma kati kamugambe kino bwe kiti ngenda kugula kapyata omwezi gwengenda okulyamu kapyata gwe mwezi gwengenda n'okuzimbiramu ennyumba yange muguno omwaka muguno omwaka ngenda kuzimbiramu ennyumba ngenda gizima gimale ate n'emmotoka ngikulirewo kala gyolugwa njiyingiriza motoka mpya kusikula akadde nze mumanyi nze sikula bikadde bali bagala tuguza obutebe buno obukadde simanyi biki babutuddemu katuli muno ku mukitundu ne bagamba nze ngula mu kampani nengenda mu kampani tugula mu kampani ku nice wali netugenda kunina wali ku interiors netuleeta buno kamwabiri mweta totepakirako Katonda bafayiriko omwoyo akola ebyamagero atuma omwoyo we ne bitondebwa bwayogera mu kitabo kya Zabbuli essuula meka
10430. kikumi mu nnya olunyiriri lw'amakumi asatu bayibuli egamba nti atuma omwoyo we ne bitondebwa atuma omwoyo we bitondebwa olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu. Atuma omwoyo we amayumba gatondebwe, atuma omwoyo we emmotoka zitondebwe, atuma omwoyo we bizinesi zitondebwe, atuma omwoyo we ofune ebyapa mu linnya lya Yesu. Haleluya. Atuma omwoyo we embaga zo zirabisibwe. Katonda akola ebyamagero asobola okukola ebyamagero n'okusinga bw'olowooza. Kati njagala okutegeeza Katonda akola ebyamagero aliko omwoyo, alina omwoyo akola buli kimu n'akimanifesta mu kabwa. Tomwepakirako. He's a God of miracles. Hallelujah. Katonda bw'aba alina ky'ayagala okukola akituukiriza, alina amaanyi agasobola okukikola. Tomwepakirako. Our God is mighty. Our God is mighty. He's strong and reigns forever. Our God, He's mighty, He's strong and He reigns forevermore. Our God, He's mighty, He's strong and He reigns forevermore. Our God, He's mighty, He's strong and He reigns forevermore. Our God, He's mighty, He's strong and He reigns forevermore. Olaba obuyimba butandise okukomawo omanya ebyuma binaatera okubiyingira wano. Tujja kubiddamu. Haleluya. Tujja kubiddamu. Amina. Katonda akola ebyamaanyi tomwepakirako. Haleluya. Asobola n'okweta ssente olunaku olwaleero n'engenda n'embikima ne bijja wano ne bisula wano. Ye Katonda akola ebyamagero. Teyepakirako Katonda waffe. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo abagenda okulaba wano obuweereza buno enkya nga beewuunye n'okwewuunya obagambe bwali bwe buti. Kati abaali wano ebbanga lye lyayita, abaali wano mu kusooka etwajjira, bwe banajja olwaleero bajja kulaba nga waliwo enkyukakyuka y'amaanyi. Haleluya. Kati ate abagenda okujja omwezi ogwokuna maama bagenda kujja wano nga bwakyuka dda. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda waffe teyeepankirako. Mwesiga omwoyo we tugenda kusiiba, tuyingire ku kusiiba kuno tugenda kuyingira mutandise ku Monday ennaku z'omwezi musanvu paka bwe tuzina amazima paka Mukama wakola ekyamagero. Haleluya. Paka Mukama wakola ekyamagero n'otema ku mazina ng'ogamba kati kampumulemu tujja kuddamu. Mukama waffe yeebazibwe. Nga we twesetinga mu kaseera ako mu maaso tulina atera okuyingira mu kisiibo ky'olunaku esatu ekya July. Ndakirangirira mu kaseera mu maaso kati saano kino tugendamu kya lweggulu. Tumaliriza lweggulu. Mukama waffe yeebazibwe. Tusiiba kuva ku makya paka ssaawa 10. Mukama waffe yeebazibwe. Paka ssaawa meka? Tusiiba paka ssaawa 10. Kuva ku makya ng'osaba si kusiiba njala. Haleluya. Gwatalina time osobola okweyongerayo paka 12 naye gwagenda okusiba mu maaso ga Mukama ng'omuwadde time kumaliza ssaawa 10. Mukama waffe yeebazibwe. Tobuuza lwaki abala basiba 12 ffe bwe tukola. Omwoyo omutukuvu bwatugamba bwe tukola. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo omutukuvu bwatugamba tukola ki? Bwe tukola. Bayibuli egamba nti nno si lwa maanyi si lwa buyinza naye lwa mwoyo wa Katonda. Katonda tolina mulaga nti bane zegola bazesiba nnyo Mukama, zegola basiba nnyo bannange. Katonda ebyamagero tabikola lwa maanyi go naye abikola lwa mwoyo we. Abikola lwa obedience. Mukama waffe yeebazibwe. Just obey and see the word. Just obey and see the deliverance of God. See the miracles of God. See the blessings of God. Mukama waffe yeebazibwe. Gwewo eyo sibe tuyingire mu nnaku ezo tulabe omukono gwa Mukama ogenda okukola ebyamagero. Mukama waffe yeebazibwe. Saazi tugenda tuli mu kumaliriza. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli mu kumaliriza. Ye Mukama agamba nti eriiso lyo bitannalaba okutuuka bye kutannawulira. Mukama ayagala bikukolera. Munno ali ludda mwe mugenda nga 11 munno aliwa kati muno simulaba. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yabikudde mu vision nga mugenda nga 11 mu guno omwezi. Wadde program muzirabanga ezatambula. Program muzirabanga ezatambula muzirabanga program enfu. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo omuntu omu baali bamugamba ko airport. Bamugamba ko airport bamugamba ko airport n'omugamba aye waka.
namugamba dayo nzigenda kukkiriza ne mugamba okuddako ne mugamba nga yabivaako n'obivaako atanzira kunonya biri mu birala ne mugamba gwe ogenda genda namugamba bena kuzomweza limeka 23 gamba gabi 3 ogenda kukola ennyonyi genda kubogenze nalowooza byakusaaga ne mugamba kweyagala ogenda ne mugamba ogenda genda ezo zennyini n'agenda nga tazina bakutuuka ennaku bbiri mabega yakuba essimu ng'akuba enduulu ng'azina amazina n'agamba gaya mukama katonda yankoledde nabbi wa mukama nga bwe yayogedde bwe kyabadde mukama katonda agenda kubayita agenda kubakolera temubisagiramu katonda olyamagero akola ebyamagero naye nakakubira ono essimu ne mugamba gamba munno nti mukama alikukyusa result kubanga result bali bagansibanya nansibanya hepatitis B ne mukama nandaga mukolesebwa nga nandaga nga hepatitis B amuwonyeza ne benabiwonyeza nga agenda kunyenyonyi ne mugamba wayitawo olunaku lumu obadde aza kuzali bbiri nansindika message ku WhatsApp nanga musumba waliwo ebyatandisa okumuvinga byatandisa okweyongera okumuvinga abadde bakunkubira essimu kati bankubira essimu kamape bazwe bwalaba nga bamu waneno biyo nabasabira wano agenda mbasabira ayine nga mukama tumule ebikutte nengena mu nseyo moyo nenjogera obate baba wabujulizi babusirikira isoko lwaki ndi mu bwadde lyesibyemu tebagala kuba bujulizi kama afe bazwe so level mukama ona bakutusiza ino kubanga obujulizi mukama akuteke ku level endala kati ne baba kubira simu ne baba bawerezeyo baruwa kati mukama yadazenga kupena rumu bagenda kulinya ennyonyi katonda awulira ebyamagero bwetumusaba awulira n'ayamba abita abantu bangi ekigambo nenjogera ennaku z'omwezi mukama n'akikolako kati ogenda kulaba ekyamagero mukisanyiramu omulala jagenda mukisa gwammwe kati mweweeyo muyingire mu kusaba tugoberere ekigambo kya mukama waffe yebazibwe temutya balogo temutya babasiranya asoberako omukisa gwa mukama ekikulu kyakubeerako omukisa gwa mukama obeerako ekisa kya mukama tetusobola kulogebwa bakuloga naye tebikukwata senga tulina kati mukama jako mututeeka mu limelight mukama jako mututeeka waggulu senga twali tugoba abalogo bayitirivu nnyo abamu batwala kuyita leta abamu babeereyo nebatusabire esaala embi nyerooza lwaki tetufa lwaki tetusirana nga babeera baagala kubanga tulina endagaano ya mukama katonda ali naffe sembeza katonda ebirala bimulekere kubanga yamanye buli ekifa mu nsi yonna kanyakola bulungi abantu ne bakunyoma ne bakulisaamu amaaso ne bakwogera ebigambo ebyenkana bitya kusigala nga otunuza amaaso g'omukama katonda ojja kuyimirira mukama waffe bazibwe abantu bakuwulira ne bagamba mukama akyayimiridde woliza bukyatambula ogamba ati waliwo n'obujulizi obunene kati waliwo ebijja okujja mukama waffe bazibwe kati waliwo ebintu ebimu no mu nsi kyoba tokolanga kantukubulire gamba mukiba kimbuulire togezanga n'okola olutalo ku muntu aliko kyebayita ekisa kya mukama oba togezaako n'okola kagai togezaako n'okola olutalo oba togezaako n'okwatibwa kutima omuntu aliko ekisa kya mukama ojja kwabikira bwerere omutima kubanga mikono mukama mukole ojja kuba toyagala pastor Benjamin ojja kuba toyagala prophet Benjamin wama owulire nti kati avuga bezi epya fresh yakoze erinye atandika okukola oladdukirewo emmanju ku ttooyi kama waffe bazi akuniyewo ddayo oliya nga nawe ekyamagero mukama asookimanya kikuwa ddayo oliya naye asobola okufuna ddayo osobola okumera ddayo lyanga kiwadde ekikomaano kikusiye mu lubuto naye n'okufuna ddayo lyanga lwakyamagezi ako simanye maanyi gabeera awo agapulekinga capati ezo nezifuukamu dayoli mukama wabebazi simanyi maanyi ago agaleeta awo dayoliya nga walidde ekikomando ng'oli mu nnaku mukama n'akusuulako ekyamagero capati nemenyekamenyeka nefuuka dayoliya waliwo amaanyi agatali ga bulijjo naye nga gali mu mwoyo wa mukama omuntu namuwa ekyamagero nazirika mbawulira mukama wabibazi haleluya
wali abamu walionzo omuntu omu nagenda nenkola ebya mukama nakozesa ebyamagero mu kanisa emu waliwo omusajja omwe Katonda naye nga ayina fitina n'alaba nga mukama nkozesa ebyamagero nsabira abantu nkonekisinze bukulungi awo ndi kusabira abantu omulwadde nava eri ng'alina mizimu ajja nkube ku kituuti olwokuba yali alina ekiduuko mu mutima gwe bwe bajja okukwata omulwadde yagamba mumuleke agenda mukube kyamuli mu mutima nekifulumayo wali ebyamagero ebimu mukama bijja okukolera omulabe wazirike lwaki akimukolere mukama agweddalu awo ejja okutandikira mukama bebazi awo erikolaki webitandikira mukama lwaki akimukoledde mukama lwaki mukama bebazibwe nga tasobola kukyebera waliwo ekyamagero kitiganika mukama nakukolera embaga mwana gwe ng'oli kadali abaali abo ategatega tv bwati nagigwako ng'otambula ng'oli mukadali bwoti mukijjeko tv gwe asambe tv yajasi mukama ebyamagero byagenda okukolera musajja gwe naye mukazi gwe abantu abamu bijja bateeka ku bunkere ojja kulaba wano ebyamagero bijja kujjula wano ekanisa negenda kuzimbwa egejje bwe ojja kuwulira nga buli wamu tuli ku mativi ag'enjawulo tuli ku internet social media tulina following ey'amaanyi abantu batandika haleluya haleluya ozanya n'okuzanya ebyamagero byakola zine unye omulimu guno mukama engeri gyagukolamu simanyi nakumanya engeri gyabikolamu ebintu natubeezaawo ku kyaki ne tubeerawo n'abalabirira gadde wamwe nenyirira namwe ne munyirira haleluya munyirira banna munyirira haleluya mukama waffe bazibwe so mukama Katonda ajja kukola obujulizi ajja kukola ebyamagero otegere kyeŋŋamba kama ajja kukola ebyamagero okay ndikumaliriza zino ssaawa ziweze 5 kitundu sagala kulwawo nnyo ssaawa 6 nawagamba batukudde watere mwebale kugumiikiriza omusana lwali omusana gubadde mungi zembali simanyi tunatusa n'essaawa zino sona gubadde mungi naye mukama mukubireko mu ngalo mwebale kwagala mukama abamulooza batudde n'okujja ne bagamba omusana gwaleero gagukedde kwemwe mulatuna naye Katonda omwesigwa atuwadde ekisa nsobola okuba nga tujja so mukwate ekiweebwayo kyo nga nawe wali online atulaba nawe bwowaayo ekiweebwayo kyo enamba ezo ziyita ku screen yo namba eziyita ku screen yo osobola okuba nga owaayo leka sala ayagala kamera sawa kamera olumagi abinteekamu mpayiriza ate mukama webazibwe haleluya so omwana wa Katonda ogenda kupanga oweebwa omukisa wali ku internet osobola okuweerayo wamu naffe ali online osobola okuwayo namba eziri ku screen yo so mujje muweeyo kiwadde kiwabayo kyo tuwanike mu bbanga sabira omukisa kitange nkwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna osumule omukisa eri abantu bomukama ogule enzigi mukama Katonda omwesigwa ezitaggalwawo eri abantu bomukama abawaayo waliwo betuli okuwaayo nabo nga tubaweerayo nabo kuyitayo Katonda omwesigwa asaba bawo omukisa waliwo mukama Katonda omulamu abali wano mu kanisa bawo omukisa Katonda akole ebikolo nkwegayire mukama osumule omukisa obutalina buyinike okubiseemu leeta emirembe gyo omukama eri abantu bomukama nga bawaayo ensigo zaabwe ekazitaba omukisa leka amaanyi g'amaanyi gakole ebyekisa leka omukono gwo ogw'amaanyi gukole mu ngeri ez'amaanyi Katonda omuyinza w'ebintu oli Katonda oweerera amagero oli Katonda asumula omukisa oli Katonda asumula amaanyi oli Katonda yeeraga nti oli Katonda ow'ekisa gwe Katonda wange oli mukulu oli Katonda akola ebyamagero sumula mukama ebyamagero eri abantu mukama eri ekibiina mukama Katonda omwesigwa abakuta ebiweebwayo byabwe mukama mu ngalo zaabwe mukama Katonda omwesigwa abawa omukisa asumula mukama omukisa ogw'omuyimba tulabisibwe oli Katonda akola ebyamagero oli Katonda asumula omukisa gwe eri abantu Jesus name amen jangu omweyo